njiba playingira nemba gamba nti Fred Kajubirumbuye yakwatibwa polisi ya embassy eya Uganda in the first days. Era nemba gamba nti olukwe luno Mubiru Stephen ambassador wa Uganda Ankara ya lulimu okitegera basebo ne banyabo wotunulira mu ka voice note akafulumye simanyi Anzanite simanyi mvuka go baita Anzanite simanyi Anzanite akakasajja akakulu akakefula akavubuka kubanga nakalabye face yafufunya labweti nakalabye kala kenka neisima all access engeri je boogeramu ne video ya pato gyakoze esembyeyo we mubitunulira bino ebintu ebiti otunulira ebigambo pato byayogedde ne Anzanite ebigambo byayogera mu audio ye badde etambula ku internet bana abantu Lumbuye bamufudde business obulamu bwa Lumbuye babufudde trading ngawo nagamba mpaka sawo ko muchere nkuwe emitwalo 2 mpaka sawo ka sukali nkuwe emitwalo 15 obulamu bwa Lumbuye babufudde business. These people are trading on the life of a human being. Bana abantu bali ku tradingira ku bulamu bwa Lumbuye bali ku bulamu bwa Lumbuye ko basibide stake zaabwe we batatu zino tubawa utawazi no stake tetugisa wansi simanyi buli naku tujja kuongezayo oyo simanyi Anzanite akabubuka ka team leader ka Anzanite ka team leader ketaki. I remember one day nalabako video bali baina meeting oyo Anzanite oyo nga ye team leader ngate MC yayagala okwogera ennyo yayagala okumanya buli kimu. Those people buli wobeera ng'olaba omuntu ayogera nnyo yayagala okuba in control of everything oyo muntu mwegendereze. Akakavuka kenyini ka Anzanite olunaku lwe bamukubanga ekifaananyi ne Lumbuye ekyo ekifaananyi kyali kitambula ne Lumbuye ke kaali keefuza omukolo kwolwo newe otunulira oyo Anzanite byayogera mu voice note eyo kikulaga bana abasajja bona noyo Anzanite mwennyini w'omukwata alabika amanyi Lumbuye wali awatuufu because he's talking with confidence. Bamanyi Lumbuye wali he's talking with confidence yakimanyi nti ono omusajja twamukwata tulina okumujja mu sente bana Uganda basonda sente weziri tulina kubanga kati bakimanyi nti sente weziri. That is the first assurance. Duli bali baina Lumbuye nga bamanyi nti sente zinzo okuwera zinzo obutawera. Right now bamanyi the money is there, so they are doing everything possible bakola ekisoboka kyonna okulabanga wa media akwata check eyo abasayiningire sente. Era Anzanite okujja okufulumya voice note eyo, it wasn't a mistake. But what is paining me most, these people are trading on the life of Lumbuye Kajubi Fred. Bana abantu deal zaabwe balizanyira ku bulamu bwa Fred kubanga lawyer waba yagana okulaga Lumbuye abantu nagana at least wandikoze ka zoom ka video call n'ogamba bannaye ndi wane Lumbuye notayo ka video call n'ogamba Lumbuye yogera n'abantu bo baabo then tukole transaction. Lawyer waba tasobodde kola ekyo, that means Lumbuye ali held in a custody nero yajata sobola tuka nga tafunye sente ze mitwalo 710. Do you know that? Lawyer custody Lumbuye jali musawa zino neta sobola jitukako oyo lawyer waabo oyo mufere oyo tasobola jitukako ngemitwalo 710 tejinnalabika kubanga this is something very simple. Omuntu obomanyi wali mutukayo kuba ku video call nga wa media aliwe obagambe ku video call nti omusajja muwuno ayogere nabo ku video call simple 5 seconds abagambe bannange please njagala okuva wano bigambo bisatu Lumbuye twataga kulaba proof of life of Lumbuye naye okumanya ne lawyer talina access ku Lumbuye nga Lumbuye ali mu embassy ya Uganda take right now we twogerera. That's why lawyer tasobola ku proving a life of ya Lumbuye. Bana abasajja kasita bawo bya sente bana Uganda tusobola zisona ntuzibawa kati balumya ogwengulu
sawa zinate bali modelire kubanga sente bakimanyi nti it is just a matter of wameri signing the check bazifune sawa zino bagenda kole kisoboka kyonna okubanga bakipinga lumbuye nnyo kitege okuva limbadde nfunanga contradictory information. That's why mbadde ndo okujjana okwogera nga nfuna amawulire from different sources ng'omuntu angamba ng'omuntu ayinza okubesa nagamba yogera ku kino genda ku the updates page ogamba abantu kino n'omugamba no kale n'omugamba yes kale njja bagamba oyina kuba nagamba kale olwo kino genda ku the updates online page abantu bagamba kino. Let me tell you, the way you're seeing these things taking shape ensonga ya lumbuye eno fabali okuwa government ekiddako Museveni tamanyi kiddako never minister wa Museveni tamanyi kiddako. The ball is in our hands. Naye omupiira kugenda tuba munga tubere nga tumanyi kiddako ku bulamu bwa lumbuye. This is a human being's life. Tubeera mu meeting ezimu behind the curtains ne mwogera ku bintu ebimu nga biri mu mmwe ne mubikkiriziganyako naye ate bannammwe bajja ku live okwogera ne boogera birala. Kati sometimes mbere yo nentunulira how people are consuming all this information naye ngeri emabega mwayogedde birala naye ng'omuntu atazze ali kwogera something totally different. No gamba yi ono ye muntu gwe twabadde naye mu meeting oba this is a different person. Basebo ne bannyabo ekintu kya lumbuye kino kirimu abantu bangi nnyo nga bonna batunulira emitwalo 7,100 egyo abannayuganda gye basonda bantu bangi nnyo abakirimu naye njagala buno obaka musindikire pato. I'm saying this name 1,000 times. This message should go to Pato. Wake up tomorrow and watch this small message I'm giving you right now. Pato njagala okole video recording kubanga abantu bonna bevuluze mu muvuyo guno ogwakajubirumbuye obamanyi. Nze manya abantu nga babiri besta sobola confirming kubanga right now nze kati wendeta information ku bantu abakuterumbuye mwinzo jida utinga. Kati Pato sazino ya ina source entufu ya sobola kubako source entufu Pato nkuyise emirundi nga 10. Pato kyenkusaba kwate simu yo omuntu akurecording ku video on your phone osome list y'abantu bonna abenyigidde mu muvuyo guno ogwalumbuye kubanga gwobamanyi obasome bonna video eyo ogisindikire confident wo gomanyi nti ono confident one kubanga Pato video gyokoze leero your life is at risk. Pato video gyokoze leero ebaddeko 2-3 hours ago your life is at risk. Bana abantu bakimanyi sente zengedde bano bamafia bakimanyi sente zituuse bakimanyi the money is at the door step bakimanyi sente wezirizi yawo bweru just a matter of wameri signing for that money bazifone Pato sawa yonna bayinza okukulyawo kubanga bamanyi nti katugomanyi from A to Z. Era okoze statement mu video yo kubanga njirabye yonna n'ogamba nti bino byonna ebinaaba biwedde ogenda kujja ne Fred Kajubirumbuye mukole video mwogera abantu bonna abadde benyigidde mu mivuyo gino ejjokwata Fred Lumbuye. Pato wokoze video eyo from now I know you're sleeping, your life is at stake. No kufuluma obufulumi mu residence yo kati okufuluma ebweru your life is at stake. Kubanga kino ekintu kyalumbuye bantu bangi abagala okulya kwegye emitwalo 7,100. And what I want you to do, njagala okole video Pato.
njagala okole video pato le ogiteresa omuntu gwesiga oba ogisindikira Mr. Update oba ogisindikira muntu ki oba osindikira girlfriend wo mugambe if I'm abducted release this video. Bana abantu bakimanyi kubanga tobogedde leero bakimanyi they are still on the top of the game naye bakimanyi nti obategedde. And let me tell you, omuntu yenna ati omu recording. That's why mwarabanga bali simanyi ba Bravo simanyi baani nga bafuira president waffe Kyagulanyi nga bebisse ukokolo. Mwarabanga abasajja abakolanga ebivyo ku president Kyagulanyi muruza bakibyali bebikanga obukokolo. Kubanga sebo si kyangu nnyo kutekinga in muntu kugamba nti jeke yayide mutumbu y'olukwe. Kiyinza okukuba ku mutima n'otandika okutambulira mu fear jukire take gye bali teri security it is a lawlessness. Sebo kibi nnyo omuntu okera ku macha n'akugamba nti oli musezi tukumanyi nti oli musezi. Ne bw'oba oseresa kitambo nga kye kikulinnye at least mu mutima muliwo ennyemya n'ogamba bantegedde nti ndi musezi. Kati pata abantu bano wona abayo n'obaatula mu public ekisooka ejja baboola. Ekyokubiri nabo bajja kubeera mu fear nti public egenda bakolako ekibisaawa yonna living in that panic okumanya nti wawaayo lumbuye because lumbuye amaanyi galina teri agalina. Teri MP mbulya MP gwe bayinza okukwata saazi n'abantu tebagenda kwembase ne bekalakasa olwakuba MP bamukotte. Mumbule saazi mu parliament ya Uganda. Mu America abantu hours ezaafa nga bagenze kwekalakasa lwa lumbuye. You don't know how many abantu abali mu kwekalakasa okyaika emitwalo 3 ejja dola jafa. The time we spent ku Turkish consulate e Boston. Wogatta buli omu hours yali alina okukola hours nyanya ze twamalaawo n'ogatta buli omu hours nyanya sente zaafuna emitwalo 3 ejja dola jaggwera. But Patricia Sewungwe UK ne beekalakasa bali over 25 people 30. Those people are supposed here we work per hour. Those people are supposed to be at their jobs working. Nebagamba no katuyire olumbuye omubiri tomanyi manyi lumbuye galina nti omuntu okera ku macho mugamba kanewereke example nze kenyini nti omuntu okera ku macho mugamba nti Jamiru yaliddemu lumbuye olukone bamusiba nyinza n'okutyo fuluma ebweru because lumbuye is too big. Ngojeko president waffe lumbuye muntu wakubiri ku bantu banna Uganda gwe basobola oyirawo omubiri oyo lumbuye kati amanyi lumbuye galina kiri batiisa bano abanyampi ababadde beetadde mu lukwe lw'okulya ku mitwalo 7 mu 10 kiri batiisa nnyo bano abanyampi era pato nawe bayinza okwabudakitinga ate pato we bakwabudakitinga kiba kitegeeza tugenda kufuna limited information about our brother Lumbuye. Pato wegendereze. Tuyingide kati ku stage y'ekintu kikulu tuyingide stage tuyingide machuwa sazo tuyingide machuwa kati sazo no politics wajiramu n'okufa ngoli akasente awulidde nti katuuse wa meri yamanyi sente weziri just a matter of signing omuntu akutuga. Patensi gyolimu ekisooka teri mateeka. Teri. Because if you look at lawyer munsi yonna tukimanyi bulungi nti bwemba nina omuntu gwe nnoonya Uganda nze wemba nina omuntu gwe nnoonya Uganda nsobola okusalawo n'empangisa Kabega n'empangisa Nasumani basaalirwa n'empangisa ne Muwadanku nnyingi tekigaana. Tewali wantu wonna ne bwempangisa lo farm nya zonna zinchikire teri agaana teri. It is my money. Ne bwempangisa lo farm 5 teri angana. Kati gwe wobogezaako kufuna lawyer omulala ono lawyer gwe basooka okuwa ba coordinator abo simanyi ba Anzanite lawyer gwe basooka bawa ne bamukuba ekikono ne bamugaana ne bamutisa n'omutiisa lawyer wa Mary ne Muwadanku nnyingi gwe bali bafunye bamutiisa na backinga down nabivaako nagamba banne ebya Fred mu binzi jemu
That means, Pato, these people are capable even of taking your life. Because of that 71,000. These people are capable of taking your life. Olaba kanga lawyer owomunseyo. Eyazali omutaki mwenyini. Citizen kiringa ngokera kumachano okubira segone simu nomugama segono gomsango guvemu. Segona na chikeninga out na guvamu. Kiba kitegeza nti omuntu akubide segone simu mutaki abawa mu Uganda abawa amanyi nnyo segono okubakinga down. That means, Pato, these people can do anything to you okusilencinga ozikirenga nga tosobola kuddamu kumentioninga manya gabwe anyway ya. Let me tell you. Museveni chiyakolanga. This is what Museveni used to do. Museveni yasindikanga amajege. Nikagenda negata abantu. Mu Northern Uganda. Wewe sindika abantu nga 18 mutta abantu. We mukomao atena mwe babatta. Iyo information neko mawo. Iyo information neko mawo. Nga teri na agenda kera kumachalu milizenti obatu ataka abantu teri. Because sawa zino Pato, if they eliminate you, information wabira bajikatinze off. Pato right now, aba basajja singa sazo bakuvumbagatira ne bakueliminating. Nga tonna soma list y'abantu abenyigidde mu vuyo guno. Cause tumanyi tulina abalyo mibanji, tulina abenkwe banji, buli wamu. Ne mu America tubamanyi, buli wamu tubamanyi. Abali benkwe banji, and you can't trust a Ugandan. And you look at Turkey, la economy ya Turkey eringa Uganda. Nje Uganda ngo muntu basobola mu million nakwayo ne bakutta. Ne Turkey bwetyo. Tebaina mirimu jamanje bakola jiba generating la cent. Tewali. Cent simanya ya Turkey obedi 400 shillings mu za Uganda. Ne dirham ebasinga amani. Ne dirham. Dirham currency is heavier than it weighs bigger than Turkey. That means a Turkey Pato sazi no chimanya teri Muganda. Teri chaliwo sawa zine Turkey. Buli muntu asobola okuwa ne bakutemula ne bakutta. Bamakinga chuwantu gwe bakuzikiza togenda kuddamu kwogera. Kuba nkatuuliza akavuka kano ka Anzanite simanyi Anzanite. Setyabule. And Setyabule gwe we are going to document you. Tugenda kukuandika kama baluwa gagende mu Senate. Tugenda kuandika kama baluwa gagende tugenda tuga submitting ku consulate eya Turkey. Anzanite. Tugenda kuandika kama baluwa oyinaka business Istanbul. Abe Canada wali we Canada ankubide naga bamaze okuprofilinga bagenda kunkopingira ko copy eyo. I'm going to submit that copy ngenda Gmailinga to the embassy. Gwe Anzanite simanyi Anzanite. You know where Lumbuye is. Kubanga Anzanite I'm sure waliko ku team yagamba gundi ono obutanonya private investigator. Lwakuba nti Pata amanya tagogedde. Era Pata agambye mbu team ye ne mugana okunonya private investigator muwa mulimu. Ostigera private detective ye yabili solution kati singa fana tuli mulyato lye limunti bane tunonya Lumbuye ya ddala. Lwachi ate mugano omuntu abagambye nti ngenda kubange enamba y'emmotoka yaliwo. Number plate y'emmotoka kisokera kecho. First thing, we used to examine these things every day. Number plate ya wamba Lumbuye liwa. Lumbuye was so smart during the abduction na recording a number plate ya mutwala. During the abduction Lumbuye yali mugezi nnyo. Nagamba banne wadde sifunye mukisa gogera kigambo, let me record this license plate. Ye jo kuntasa. Abana Uganda ko bajjo tandikira. But fellow Ugandans ne bakugamba ebyo bya number plate bireke private investigator mu vehicle. Lumbuye yamanya nti wendi coding number plate